أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ودعا الله نبزانا به تسembele somo gwaffe gwa usulul fiqhi tubelenga tugutambuza. Tuli ku sharhi waraqat, tunyonyola waraqati mpola mpola. Gowenna talibul ilmi, gowenna wathanawi wa i'dadi wa jami'a, gowenna seeka mufti district qadi mukulu w'ettwale, tusembere gw'omuwalimu, tusembere tubelenga twejjukanya ku nsonga y'eddiini. Tutandise siguliseeyo, tuli ku usulul fiqhi sharhi waraqat, tutambula mpola mpola. Paati yaffe ey'okubiri twakoma paati yaffe ey'okubiri twakoma ku usulul fiqhi, ne tukoma ku al-makruhu, twakoma ku kitamwa. Ne tumanya nti al-makruhu taarifu yakyo, taarifu ya makruhu twagimanya. Ne tumanya nti kigambo makruhu ma talaba ash-shari'u tarkuhu talban ghayra jazim, kyekyo shariya kye yatusaba okuleka naye nga tekiri haram, tekikakata kukireka. Kyokka ate ma yuthabu ala fi'lihi wala yu'aqabu ala tarkihi, ma yuthabu ala tarkihi wala yu'aqabu ala fi'lihi. Tugenda maaso nti ekiri makruhu kyekyo yuthabu ala tarkihi, akirese afuna empeera, ate akikoze tafuna musango. Naye twagamba nti omuntu asobola okukikola okukireka n'atafunamu mpeera okusinziira ku nniya gy'aba nayo. Kati ekintu ekiri makruhu kyekyo yuthabu ala fi'lihi, yuthabu ala tarkihi wala yu'aqabu ala fi'lihi. Tofuna musango na kukikola ate ng'ofuna empeera ng'okirese. Awo we twakoma omusomo gwaffe ogwasembayo. Tugenda maaso n'amateeka 7 ge twagamba al ahkamu sab'a, amateeka 7, amateeka ga shariya ag'obusiraamu ge tutambuliramu gali 7. Naye ate gano 5 ga nkizo nnyo ge tumaze, agw'ataano ge tumaze ga nkizo nnyo, nti ebintu byonna mu shariya by'olaba, imma kiyinza okuba nga kiri haram, obanga kiri wajibu, obanga kiri mandubu, obanga kiri mubahu, obanga kiri makruhu. Ge mateeka agw'ataano ge twakasomako, gwe munnanga mpuliriza. Tambuza omusomo ne munno mukooneko tubeere nga tugenda mu maaso n'okusoma. Olunaku lwaffe olwaleero tutandise n'ekigambo as-sahihu, etteeka ery'omukaaga baliyita as-sahihu. As-sahihu wano mu kitabo kyaffe kye tuli mu kusoma ekya waraqati agambye ma yata'allaqu bihi an-nufudhu wa yu'tadda bihi. Ekigambo sahihu mu lulimi oluwarabu dhiddu saqimu. Ekigambo sahihu mu lulimi oluwarabu, sahihu kyenyume kya kirwadde, ekiramu bakiyita sahihu, ate ekirwadde bakiyita saqimu. Kati ekigambo sahihu mu lulimi oluwarabu kitukozesako biddu as-saqim. Kwegamba sahihu kyekiramu, saqimu kyekirwadde. Wetuba tukireese mu shariya oba mu fiqhi, mu usul fiqhi ne mu fiqhi, mu musomo gwaffe gwe tuliko, agambye ma yata'allaqu bihi an-nufuth, nafadha kwe kutuuka kw'ekintu, ekintu ekiyita nti sahihu kyekintu ekituufu. Kyekintu ekituufu kitya nti we tuba tugenze mu muamalat, bay'u nikahu n'ebirala,
ekintu ekituufu kyekyo nga kirimu obulombolombo kati katugambe mathala ekyokulabirako nikahu okuwasa. Kati okuwasa okutuufu kweko nga kujjuddemu obulombolombo bonna obulombolombo nga weebuli n'empagi kwetugamba nti nikahun sahihu nikah ntuufu yani nikah eyo eri manfuudhu ekkirizibwa wayutadda bihi era etwalibwa nti ntuufu. Wano twetuze mu ibadaati batugamba nti ekintu ekiri sahihu eswala tugamba nti eswala eri sahihu yeyo alladhi yasqutu bihi alqada eyo nti oba yeyo ng'omusango gukuvaako kankyogere bwentyo kankivunne muzivunula bwentyo yeyo ibada gy'oba okoze ng'ekuggyako omusango mu bufunze n'oba nga tokyavunaanibwa. Omuntu asadde eswala empagi zonna mweziri obulombolombo mwebuli tugamba eswala ekugisizaako omuki omusango mufunze osadde tukutwalira mu bantu abakoze eki abasadde. Kati then Allah agikkiriza oba tagikkiriza ebyo bya Allah naye ffe wano tugamba nti eswala ntuufu olw'ensonga nti obulombolombo bubaddemu empagi zibaddemu n'ebifanaganako bwe bityo. Katugamba nti salatuka sahiha eswala yo ntuufu eri namanfuudh kiva mu kigambo nafadha kwegamba ekkirizibwa etuuse ekugisizaako omusango yu'tadda bihi. Kati ekyo kibaita sahihu kyekintu ekituufu ekintu ekituufu nga kibadde kijjudde obulombolombo nga kituufu kubanga kati kankwekyo naza kutulina kyebaita nikahul fasid ne nikahul sahihu. Tulina kyebaita nikah enfu gyeri obulombolombo obumu tebuliimu empagi ezimu teziriimu n'ebifanaganako bwe bityo. Ne tubawo kyebaita nikahul sahihu ennikah entuufu obulombolombo weebuli empagi weeziri mawani'u tewaliwo mawani'u yonna mu mawani'u zaffe tugamba nikah baki okutunda kuba kutuufu bayo ebatuufu tugamba bay'un sahihun nikahun sahihun kyagezaako okunnyonnyola wano tugamba nti nikahun sahihun nikah ntuufu bay'un sahihu okutunda kutuufu n'ebifanaganako bwe bityo. Kati lyetteeka eryo ery'omukaaga baliyita as-sahihu libeera mu ibadat nelibeera ne mu muamalat. Mu ibadat libeerayo ne mu muamalat tugamba salatu ka sahihu eswala yo ntuufu mpagi zonna mweziri ekugisizaako omusango tegatooka katibwako kugiriwa ate tobaliwa mu batasadde kubanga waliwo omuntu asobola okusala eswala waliwo omuntu ayinza okusala eswala ne tumugamba nti salatu ka batilu eswala yo nfu imma nga waliwo obulombolombo obutaliimu waliwo empagi ezitaliimu ne tumugamba nti eswala yo ki tumugamba nti eswala yo nfu ekyo nakyo kibaayo. Naye tugamba nti eswala ntuufu kitegeeza nti wano mfe okusinziira ku shariya amateeka ga shariya tugamba eswala ki eswala ntuufu ebisigadde biba mu maaso ga Allah. Tugenda mu maaso ekyo lyetteeka libayita as-sahihu stajmaa fiihi eryo lijjudde kintu nga kijjudde bayo ejjudde nikah ejjudde swala ejjudde sawmu ejjudde jasanga bagamba sawmu sahihu okusiiba kutuufu bagamba sawmu batil okusiiba kufu lyetteeka eryo. Etteeka lisembayo mu mateeka ago omusanvu getwalaba etteeka erisembayo lye bayita albatilu. Albatilu ضد sahihu albatilu kyekintu ekituufu ekintu ekifu kibayita batilu kyekintu ekifu batala kyayonooneka kyali ki Allah mu Qur'an yagamba jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Kati ekigambo batil belukozesa ku kintu ekifu ekitali kituufu. Katonda agambye albatilu ma la yataallaqu bihi an-nufudh wa la yu'tadda bihi kyekyo nga kakuvune mu nzivunula ennyangu kyekyo nga la yataallaqu bihi an-nufudh kwegamba nga ekintu tekiba kituufu era nga tekitwa ekintu ekiba kiyitibwa nti kifu ti batilu bwetugamba nti nikahun batilu oba fasilu nti nikanfu kitegeeza nti eba tetwalibwa si ntuufu tekkirizibwa olina okugiddamu
kati nesola kyekimu ne ibada endala kyekimu. Kati ekigambo batilu ekintu ekifu. Sobola okukola ekintu nga kifu, sobola okusala okufu nebifaanaganako bwe bityo. Kati ekyo ekigambo kye bayita albatilu, kifu ekitalimu bulombolombo, nga mu shariya tetukitwala, nga shariya tekikkiriza. Eyinza okuba ibadaati, eyinza okuba muamalaati. Ekyo kye bayita albatilu. Kati mu bufunze bwatyo watufundiza amateeka 7 agafuga shariya getambulirako mu shariya. Amateeka 7 twatandika n'etteeka eriri wajibu ekikakata ng'essola 5, kintu ekikakata ku muntu, lyetteeka lyetwatandika nalyo. Ne tuzzaako etteeka lye twayita almandubu. Mandubu kye kintu ekiri sunna, nga etwakirabye kiri sunna. Yatugamba ma yuthabu ala fi'lihi wala yuaqabu ala tarkihi. Akikoze afuna empeera, naye ate atakikoze tafuna musango. Twazzaako ekintu ekibayita almubahu ekikkirizibwa. Ma fi'luhu wa tarkuhu ala sawa. Okukikola n'obutakikola bonna kyekimu. Akoze tafuna mpeera, n'atakoze tafuna musango. Kyekintu ekiri mubahu, ekintu ekikkirizibwa. Naye twagamba nti niyya esobola okufunisa empeera oba omusango. Omuntu katugambe ekyokulabirako nga bwe twagamba, okwebaka kiri mubahu, kikkirizibwa. Naye omuntu senga yebaka ne niyya ey'okufuna amaanyi asobole okuzuuka ekiro asinze Allah, oyo afuna empeera mu kwebaka kwe. Ate oli weyebaka kandeebake nsobole okufuna amaanyi nzuuke ekiro nzibe, ofuna omusango n'okwebaka kwokwo. Kati mubahu eno asuliyayo yo nga yo ti omuntu waba akoze tafuna musango, ate ne waba takoze tafuna mpeera. Akoze n'atakoze kyekimu. Naye ate oluusi niyya eyinza okuleeta obuzibu. Niyya esobola okuleeta obuzibu n'obanga kyokoze okifunamu empeera oba n'okifunamu omusango. Etteeka eryaddako lye twalaba almahdhur. Mahdhur ma yuaqabu ala fi'lihi wa yuthabu ala tarkihi. Nti kyekyo ekiri haramu, omuntu akirese afuna empeera, ate akikoze afuna omusango. Ekyazzeeko almakruhu ekitamwa. Then tugenda ku as-sahihu wal batilu awo tuvuddewo. Tugenda maaso kuona ku munno, tugenda maaso n'ekitabo kyaffe ekya usulul fiqh. Agenze maaso n'agamba wal fiqhu akhassu min al-ilmi. Agamba ekigambo fiqhu kifunda ku kigambo ilmu. Ekigambo fiqh ng'okozesa ekigambo fiqhu kifunda ku kigambo ilmu. Lwaki kikyategeeza? Tambula nange. Ekigambo ilmu kigazi. Ekigambo ilmu kigazi, kitwaliramu ebintu bingi. Nahawu ilmu, sarfu ilmu, fiqhu ilmu, tawhid ilmu, tajwid ilmu, tafsiri ilmu n'ebirala. Kyokka ate kyo ekigambo fiqhu kyo oba okifunzizza oba otegeeza just ilmu lfiqhi. Nahawu aba tagendamu, sarfu aba tagendamu, tajwidi aba tagendamu, tawhid. Naye ate kyo ekigambo ilmu kigazi, kitwaliramu madda zonna. So ate yo fiqhu yemu ku paati ya ilimu. Fiqhu kubanga nayo ilimu kimu ku bitundu by'ekigambo ilmu fiqhu. Kati agambye ti wal fiqhu akhassu min al-ilmi. Kyekigambo fiqh mu lulimi oluwarabu, manya mu shariya mu fiqh, kubanga twalaba ekigambo fiqh twakiraba nga mu lulimi oluwarabu kitegeeza alfahamu, okutegeera. Kati awo kiba kigazi, naye ategeeza fiqh mu shariya. Abashariya kye bayita fiqh, ekyo kiba kifunda ku ilimu. Kyagambye nti wal fiqhu akhassu min al-ilmi. Ekigambo fiqhu kifunda ku ilimu, kubanga ilimu kigazi kitwaliramu bingi, ate fiqhu kyo kitwaliramu ebintu bitono. Kyakugambye nti wal fiqhu, kati tuba tugamba fakullu fiqhun ilm, fakullu fiqhin ilm.
buli fiqh eba ilimu ate walaysa kullu ilmi fiqha ate si buli ilimu nti eba fiqh yo ilimu so sanga ilimu nga tajwidi no sanga ilimu nga tauhidi no sanga ilimu nga hadithi no sanga ilimu naye ate buli wosanga fiqh eba ilimu kati fiqh kifunda ku ilimu kigazi kitwaliramu ebintu bingi singa fiqh kyagambye wal fiqhu akhassu min al ilmi nagenda maso nagamba wal ilmu ma'rifatu al ma'lumi kibaita ilmu chichi agambye kibaita ilmu ma'rifatu al ma'lumi okumanya ebimanyikiddwa kibaita ilmu kwe kumanya ebintu mu lulimi olwangu olulimi oluganda kwe kumanya ebintu okumanya ebintu agenze maso n'agamba ala ma huwa bihi fil waqi simba wakati nange tutambule fenna agambe kibaita ilmu kwe kumanya ebintu ala ma huwa ngawe biri mu reality ala ma huwa bihi fil waqi okumanya ebintu ngawe biri mu reality kubanga omuntu asobola okumanya ekintu naye nga amanyi kifu tebagiyita ilimu tebagiyita ki ilimu kwe kumanya ekintu mu butuufu bwakyo nga olina okukimanya nga we kiri mu waqi mu society kwe kumanya kati ng'omuntu okuddawo n'omanya nti al-alam ensi yazuukawo buzuusi Allah atandikawo butandisi si qadim si nkadde wabuli eri hadith kubomanye oba otegedde ekituufu ngano omuntu okubeerawo n'amanya nti al insanu bi annahu hayawanun natiq nti omuntu kisolo ekyogera kubanga omuntu naye omu ku miteeko gy'ebisolo kubanga naye hayawan ekintu ekirina obulamu kibaita hayawan kati otwaliramu byonna bisolo niyo omuntu n'abeerawo ng'akimanyi nti al insan nti omuntu kyekintu ekirina obulamu ekyogera omuntu n'abeerawo ng'akimanyi nti emmotoka etambula katuli fenna okumanya ekintu nga olina okukola ki omuntu n'abeerawo ng'akimanyi nti waaba alwadde amira eddagala omuntu okumanya ekintu nga we kiri mu butuufu bwakyo gye bayita ilmu ma'rifatu al-ilmu kyatugambye wano nti al-ilmu ma'rifatu al-ma'lumi kibaita ilmu kwe kumanya ebimanyikiddwa ala ma huwa bihi fil waqi nga we biri mu butuufu bwabyo kati gye bayita ilmu senga bukedde nkya kankuwa ekyokulabirako omuntu n'abeerawo nga gwomanyi mu mutwe gwo nga gwolyawo ogamba omuntu ono yali nkima kati gwoba omanyi bifu oba biyita jahali kubanga omuntu tabangako nkima wabula enkima eyo yali omuntu kalabe ebintu wabifudde kati eba jahali nga gwobeera omanyi nti omuntu yali nkima ebyo byomanyi biba bifu kati gwe tebakuyita alimu tebagiyita ilimu ekyo bakiyita jahali nga wagenda okugamba mu maaso awo omuntu nabe walowooza nti enkuba eva mu miti eyo okwo tekuba kumanya buba bubuyabuya kibayita ilimu kwe kumanya ekintu nga we kiri mu butuufu bwakyo si kukimanya mu bufu wobanga okimanyi mu bufu oba tebagiyita ilimu tebagiyita ki kati kyagambye nti kibayita ilimu kibayita okumanya kwe kumanya ebintu mu butuufu bwabyo nga we biri ddala kitegeeza oba obimanyi mu ngeri ndala eyo teba ilimu eyo ba bintu bifu agenda mu maaso n'agamba wal jahal kibaita jahal obuyabuya tasawwur tagambye ilmu wali atugambye al ilmu ma'rifa kumanya ilmu ma'rifa okumanya kubanga ekigambo ma'rifa kiba kitegeeza kumanya okutegeera ebintu nga we biri watuusa ku jahal obuyabuya ate bwe tabuyise ma'rifa yabuyise tasawwuru shay'in okulowooza ekintu ala khilaf ma huwa bihi fil waqi naye nga kyawukana ku butuufu bwakyo okulowooza ekintu tagambye okumanya ekintu wabula agambye okulowooza tasawwur okuba akafaananyi omuntu obeerawo n'ogamba
nolowooza kwegamba kubanga wagamba maarifa okumanya kati ekibanga irimu kayaga jahalu obuyabuya kuba just gwe nga olowooza mu mutwe gwo naye nga birowooza si biki si bituufu kuba just kuba bufaananyi mu mutwe gwo obutali biki. Jahalu obuyabuya bwa miteeko ebiri, obuyabuya bwa miteeko ebiri. Waliwo kye bayita jahalun basit, waliwo kye bayita jahalun murakkab. Jahalun basit adamu lmarifa, obutamanya kintu, kye bayita jahalun basit, obuyabuya obutonotono obutono obutali bw'amaanyi. Bwobutamanya kintu, omuntu okubeerawo nga tamanyi kintu, kyo jahalun basit, obuyabuya butonotono kubanga osobola okukenkya n'okola ki n'okiyiga. Ekyo bakira jahalun basit, obuyabuya obutonotono. Naye waliwo jahalun murakkab, obuyabuya obunene obuyungiddwa mu bintu bingi bwe buliwa. Bwe buno bwatugambye wano okumanya ekintu naye ate nga omanyi bifu. Ekisooka oba kakivunne mu mbeera endala, bwe butamanya kintu naye nga tomanyi tokimanyi. Obutamanya kintu naye nga golowooza okimanyi, tokimanyi naye golowooza okola ki olowooza okimanyi. Buyabuya bunene. Esooka ogasse ebintu bibiri, ogasse obutamanya, ekyo kimu. Ekyokubiri n'ogattako okulowooza nti omanyi ate nga tokola ki obutamanya kintu ate gwe ngolowooza okola ki. Kati omubuyabuya sampolo eyo muzibu wa kukyusa kuba ye alaba amanyi. Kati omunnyonnyola omutegeeze nti ky'omanyi kifu, musa omugootaana. So ono atamanyi ye amanyi simanyi, oyo mwangu wa kutereeza kuba ye amanyi takola ki tamanyi. Naye oli alowooza nti amanyi naye ng'ate tamanyi, ye alowooza bwe buzibu. Oyo aba muzibu nnyo wa kutereeza, aba muzibu kuba ye muli awulira amanyi kumbe tamanyi, byamanyi bifu ate ye alowooza amanyi. Kati oyo osiitaana naye ono atamanyi, oyo mwangu wakola ki. Kati agambye waljahalu, kye bayita jahalu tasawuru shay'in, okufumintiriza okulowooza ekintu, okuba obufaananyi bw'ekintu ala khilaafi ma huwa bihi fi lwaqi, naye nga kyawukana ku society, ku butuufu bw'ekiku reality. Gwe noddawo nolowooza ekintu nolowooza nti okimanyi ate ng'okimanyi mu bufu, nolowooza nti okimanyi. Okwo kuba kulowooza kubanga ekituufu oba tomanyi kyekituufu, kuba kulowooza bulowooza. N'obeerawo n'olowooza nti omanyi ekintu naye nga mu butuufu tokola ki tokimanyi. Kyagambye tasawuru shay'in ala khilaafi ma huwa bihi fi lwaqi. Saba Allah atutaase kubanga obuyabuya bunene nnyo, saba Allah bututaase. Buno obutamanya kintu ekyo kyangu osobola okukiyiga. Tugenda mu maaso awo tuvuddewo. Abamu bagamba aljahlu huwa jazmu ghayr mutabiq. Abamu bakibagamba aljahlu jazmun ghayr mutabiq. Kitegeeza ki okukakasa ekintu naye nga tekikwatagana. Okukakasa ekintu, okutula ekintu nolowooza nti naye nga tekikwatagana kitya na reality. Mu nfunze ng'omanyi kifu ate nga kukakasa kye kituufu. Okakasa muli ekintu naye nga ekintu tekikwatagana, kyawukana ku kituufu, ku kiriwo. Kyawukana ku kiriwo. Tugenze mu maaso. Agenze mu maaso n'agamba wal ilmu, kye bayita ilmu ad-daruri, ilimu ya miteeko ebiri. Ilmu ya miteeko ebiri, tuli ku kigambo ilmu. Kyolina omanya nti ilmu ya miteeko ebiri. Ilmu ya miteeko ebiri, tulina kye bayita ilmu ad-daruri ne ilmu al-muktasab. Tulina kye bayita ilmu ad-daruri ne ilmu al-muktasab. Ilmu ad-daruri yeeriwa ne ilmu al-muktasab yeeriwa, yatandise okunnyonnyola wano. Agambye fal ilmu ad-daruri daruriyu ma la yaqa an an-nadar wal istidlal. Kye bayita ilmu ad-daruri kyekyo
ekiteetaagisa kunoonya bujulizi kankyogere bwentyo mu bufunze kuba maaso wagenda tunyonyola ekigambo nadharu kyeki istidlalu kyeki naye kati zo kikufunziza kyebaita ilmu ad-daruri kyekyo la yaftaqir ila nadhar wal istidlal tekyetaagisa kunoonya bujulizi ilimu ngayo teetaaga kunoonya bujulizi kyebaita ilmu ad-daruriyu teetaaga kunoonya bujulizi ilimu eyo teyetaaga kunoonya bujulizi amba yita ilmu al-badihi badihiyu ilimu ejjobuzi yokka ilimu ekolaki ilimu ejjobuzi yekka kati ng'omuntu okubeera awo n'amanya nti waali kikwetaagisa obujulizi okumanya nti wooli okumanya nti wooli kikwetaagisa obujulizi kyowaayi neetaaga nkakasa oba ddala wendi naye ddala yenze wendi kweri kikyekkwetaagisa bujulizi wooli kati ilmu ad-daruriyu amba gita ilmu al-badihiyu ilimu eyo tugijjamu kyebayita ilimu eyo tugijja mu bintu bye bayita al-hawasi al-khamsa ebiwulira ebitaano ebiwulira betukozesa okuwulira biri bitaano ilimu eyo mweva ekisookera ddala as-sam'u okuwulira kati senga badde awo n'owulira Kurani ng'esoma oyinza okubuuza naye ddala Kurani oba luyimba wetaaga onoonya obujulizi bakkakase nti leeta hadithi oba aya ekakasa nti eyo ddala Kurani tuwulira owulira eddoboozi ly'omukyala ng'ayogera oga naye neetaaga okukakasa nti obujulizi obukakasa nti eryo ddoboozi ate n'obujulizi okukakasa nti ddoboozi ya mukyala ebyo byo bisamu okuwulira kukola ki albasar okulaba olabye olutimbe lwa bbulaaka ayinoga naye nedda neetaaga okunkakasa oli nze sookoleeta obujulizi obukakasa nti olutimbe lwa bbulaaka ekyo tekyetaagako obujulizi tekyetaagako nadhar tekyetaagako istidlal kunoonya bujulizi ekirala alams okwata booti ku lugoye toyinza gaha naye no nkutte ku lugoye oba nkutte ku gundi nkutte ku lugoye oba nkutte ku lubaawo ekyetaaga kunoonya bujulizi nkyeta obujulizi obukakasa nti nkutte ku lugoye owulira buwulizi muli mu ngalo tiwamma ddala no nkutte ki adhawuku empooma olimi teddeyo sukaali noteekawo n'eryenvu tobyawula byetaaga leeta bujulizi okukakasa nti ddala wamuno adde sukaali bano ebadde lyenvu kati idhan ashammu okuwunyiriza owulidde akawoowo kaffene ogaa naye ddala nsooka mpa obujulizi oba ddala abadde ffene oyo oba akawoowo kempulidde kaffene pozi nga tomanyi buwoowo bwa bintu naye obanga ddala oli muntu atege kati oyo bayita ilimu daruriyo ilimu gy'ofuna bufunyi nga teyeetaaga ki teyeetaagako bujulizi ekyo bayita ilimu daruri ilimu eteetaaga bujulizi teyeetaagako buki tugenda mu maaso ilimu eteetaagako bujulizi nga tugijjamu mwezo ebyo babiyita hawasul khamsa ebintu ebitaano omuntu byawuliza abamu tumanyi kuwulira n'amatu gokka oteeka mu kamwa owulira ekiwooma ennyindo owulira ekiwulya amaaso olaba n'omanya nti kati ebyo bayita hawasul khamsa ilimu eyo gyoyita ilmu daruriyu omuntu agijjamu ebyo teyeetaagako bujulizi yadde ki agambye ilimu endala gyoyita al-ilmu al-muktasab ilimu ekigambo kasaba omuntu ekintu kyonoonyeza obunoonya kyokoze obukozi kati ilimu al-muktasab ilimu gyonoonyeza obunoonya n'okola nkole noga noonoonya ilimu noonoonya kino ye ilimu gye tugenda mu masomo ne tugisoma muktasabu ekintu kyofunye n'okuteekamu amaanyi noonoonyereza eno n'eno kibayita al-ilmu al-muktasabu ilimu gwe muteeko ogwokubiri ilmu al-muktasabu ye ilimu omuntu gy'afunye nakukola ki nakunoonya agambye ilimu eyo wano atugambye fahuwa mawqufun ala an-nadhari wal-istidlal ilimu eyo yo bayitaaga obujulizi kati waliwo omuntu nga kankuwa ekyokulabirako waliwo omuntu ye nga omukakasa nti Allah gyali olina leeta bujulizi omukakasa nti ensi eno gy'olaba
tali qadimu eri hadithu yazuka obuzuzi mwena mwetera ki kati irimu yetaaga obujulizi okukakasa omuntu kyagambye fahuwa mawqufun eyimiriddewo ala nadhari wal istidlal omuntu omugamba nti ensi eno si nkadde yazuukawo buzuusi enomu obujulizi omugambe kyensi eno gyolaba eri murakkabu ezimbiddwa mu bintu bingi ekyo buli muntu akimanyi epangiddwa mu bintu bingi ensi yonna ekintu kye bayita ensi ekintu kye bayita nti nsi kirimu ettaka kirimu ebiddo kirimu amagulu kirimu enjuba kati ekintu ekyo kye bayita ensi nti arudu nsi epangiddwa mu bintu bingi ate buli kipange kiba kizuukuseewo biki kyonna kaseera kiba nga kipangiddwa mu bintu ekisukka ekimu kyo kiba kyazuukawo buzuusi kiba kyatandikibwawo butandikibwe kiringa n'omuntu apangiddwa mu bintu bingi mazzi musaayi magumba nnyama bikira ebigendera awo kabonero akalaga nti oyo aba hadithu kiba kizuuseewo buzuusi kiba kadimun agambye falilmu kyebayita ilmu almuktasabu fahuwa mawqufu ala nadhar wal istidlal kyetaaga obujulizi kyetaaga obuki okukakasa omuntu irimu emiriddewo na bujulizi si byakwogera ki yetaaga buki era nagamba wanadharu huwa alfikru fi hali lmanzuri fihi kyebayita nadharu kyekiriwa kwe kufumintiriza ku kintu okunoonyereza ku kintu kyebayita nadharu الفكر هو الفكر في حال المنظور في okufumintiriza kwekyo kyonoonyerezaako n'okifumintirizaako n'okikolako fikira n'okirowoozaako kyebayita nadhar ekyo kyennyini kyoyagala okumanya n'okifumintirizaako n'okirowoozaako n'okinoonyerezaako kyebayita annadhar kati irimu muktasabu yeetaaga okunoonyereza okufumintirizaako n'oginoonyerezaako osobole okufuna ekituufu ate agambye kyebayita addaliiru oba kyebayita al istidlal mulimu lwarabu ebababu istafala kitegeeza kusaba kukola istakhraja bakikozesako okusaba okufuluma n'okufulumya kati wagamba al istidlal istadalla yasaba obujulizi oba yesembesa obujulizi kati agambye wano addaliiru huwa almurshidu ila almatlub tubalize n'akantu kano tukagatte agambye istidlalu kwe kusaba obujulizi oba okunoonyereza obujulizi kati mwe muva ekigambo daliiru obujulizi kati daliiru kyeki huwa almurshidu ila almatlub kyekintu ekikuluŋŋamya eri kyokola ki kyoyagala kyobadde onoonya kati katugambe omuntu anoonya obujulizi obulaga nti okusiiba lamanzani kukakata kati abadde abunoonyereza n'asoma aya كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات ناجين ناسما شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ينو mwezi gwa gusanzewo gukolachi kati wedda anonya bujulizi kati abufuni kati beta daliru aye yewe bujulizi obujulizi obukuluŋŋamya eri obwedda kyokola ki kyonoonya obwedda onoonya bukakafu bulaga nti lamanzaali ekakatibwako omuntu okugisiiba wedda kyonoonya ye matulubu kyekintu obwedda kyokola ki ekinoonyezebwa wedda kyonoonya kubanga matulubu kiva mu kigambo talaba yasaba matulubu kyekisabibwa ekinoonyerezebwako kati obwedda osaba kufuna bujulizi bukola ki kino obwedda matulubu wedda kyonoonyerezaako kyoyagala okufunako obujulizi kwe kusiiba lamanzaali kati obudde ku aya kitegeeza kati ofunye wedda kyokola ki kati aya gye bayita daliiru bwe bujulizi obukuluŋŋamizza eri obudde ekintu kyokola ki kyonoonyerezaako kati kitegeeza wano nadhar kyeyagambye huwa alfikir fi hali kati nadhar kwe kunoonyereza nadhar kwe kunoonya kufumintiriza n'onoonya obujulizi kati daliiru bwe bujulizi okategedde nadhar kwe kunoonyereza n'onoonya obujulizi eno n'eno kati daliiru bwe bujulizi bw'oba ofunye oba ovudde mu kunoonyereza obuddako okola ki konoonya
kunoonya wedda kwononya okufumintiriza noddeno neeno kati oba ofunyemu kye bayita ddaliiro bwe bujulizi oba bukuluŋŋamizza kwekyo wedda kyokolaki obwedda kyonoonya. Tuteekeyo obwongo tusaba Allah jalla jalaaluhu ffenna tusaasire atuwe tubitegeere insha Allahu taala. Bwogutyo omusomo gwaffe olunaku olwaleero paati yaffe ey'okusatu bwe tuwebadde nga tunnyonnyola tugenda mu maaso n'ekitabo kyaffe ekya usulul fiqhi. Tusaba Allah jalla jalaaluhu abeere nga ffenna atuwa tubitegeere. Usulul fiqhi mukulu nnyo, kino nja kibajjukiza nnyo, mukulu nnyo osobole okumanya engeri gye bakwatamu obujulizi n'engeri gy'oweesembesaamu obujulizi. Olina okuba ng'omanyi usulu ki. Bantu bangi nnyo olw'okuba nti banafu mu usulul fiqhi osanga nga beesembesa obujulizi mu nneesembesa etali ntuufu. N'akwata hadithi n'agyesembesa mu bukyamu, n'akwata aya n'agyesembesa mu bukyamu. Tusaba Allah jalla jalaaluhu ffenna atuwe atukenkule mu ddiini ye tubeere nga tugitegeera. Allahumma arina alhaqqa haqqa warzuqna ittibaa'a wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.